Omukyala Nakabira Evelyne abangi gwe babadde bamanyi nga Evelyne Love oba Evelyne Lagu enkya y'olunaku olwaleero nga 18 ogw'omwenda omwaka 2023 amawulire gakedde kubeera nga gafuluma ku mikutu emigatta bantu era nga gateekeddwayo mutabani we gwe babadde babeera bombi era ng'ono abadde mpagiruwaga oba oliawo mu ngeri y'okumubeererawo kaŋŋambe mu byonna mu bujjanjabi n'ebintu ebirala era bwe tuba tutenda abaana abamu ababeereddewo bakadde baabwe mutabani w'omukyalo ono Evelyne Lagu oba Evelyne Love ye ate agwa mu ttuluba lirye. Omukyalo ono emabegako yagendako mu ggwanga erya Ttake okubeera nga afuna obujjanjabi obw'enjawulo n'okubeera nga afuna kye tuyita kidney transplant wabula yatuuka mu ddwaliro ettaki abakugu oba abakukunavu baddokita ne bamugamba nti bwe batunuulira ne babalabalamu embeera ye ey'obulamu mu budde obwo nga bw'akola ekintu ekyo yali agenda kubeera nga afa mu kabanga akatali kawanvu nnyo oba oliawo akaalibadde katatuuka na lunaku lwa leero abakubeera nga akola ekikolwa ekyo eky'okugyamu kidini okubeera nga ate afuna endala. Jjukira yalina ekirwadde era abadde n'ekirwadde eky'omutima ng'era nakyo ng'ogatta ku kidini kibadde kirwadde kyakubiri ekibadde kimubonyabonya okumala akabanga akawerako. Omukyalo ono wafiiridde abadde ateekateeka ekivvulu okumuyambako era okufuna obujjanjabi era nga amawulire ge nategeddeko nti yabadde ayina enteekateeka ey'okutwalibwa mu ggwanga erya Ttaki addemu bamwekebejje buto balabe embeera ye ey'obulamu weeyimiridde. Kyannaku nnyo nti Evelyne Lagu wafiiridde abadde akubye ku mukono era nga bw'omutunuulira n'okomparinga ebbanga lye ery'emabega olabira ddala nga mu butuufu akubyekubyemukko era nga atandikidde ddala okudda engulu. Twakomye mulabako ku church wali eya Pastor Bugembe era nga ayogera n'amaanyi ng'alagira ddala ng'omuntu awonye bw'aba naye kyannaku nnyo nti olwaleero Mande nga 18 amawulire gakedde kubeera nga gafuluma agalaga nti omukyalo ono Omukama Katonda amukoowodde. Kakati ng'ebyo nno tubitadde ku mabbali omuyimbi ono abatajja kubeera nga mumujjukira bulungi nja kuba nga mbawayo akayimba kamu akagamba nti ogumanga n'enjala yo n'okomawo n'oli ewaka era nga akayimba kano kumpi buli wabadde alabikira yebadde nga brand name nga bona agamba nti akayimba kwe bamutegeerera ennyo oba kwe yakubira akaggi era nga buli wabadde atuuka akayimba kano kabadde kakubwa. Kyannaku nnyo nti mu mwaka gwa 2022 era nga byebimu ku bintu ebivuuliddeko omukyalo ono okulabika nti yakeerewamuko okufuna obujjanjabi olw'ebyenfuna yateekateeka ekivvulu mu kibuga Kampala. Kyannaku nnyo nti ekivvulu kye ne kirinnyibwamu era nga eno yali Evelyne Love Charity Concert ng'erina kubeera ng'emuyambako okubeera ng'afuna obujjanjabi nga 2 June ku mwaka guli 2022. Ekivvulu kino kyannaku nnyo nti kyalinnyibwamu eggere era abaali bakiteekateeka ne bafiirwa obutitimbe obukunukkirira ddala obukadde 20 naye nga intention oba ekigendeerero ekyali emabega kyali kyakubeera nti bakola enteekateeka yonna omukyalo ono agende afune obujjanjabi. Mu bimu ku bigambo Evelyne Lagu bye yafundikidde nabyo nga ayogera yavaayo ennaku ntono nnyo n'agamba nti obudde buno Mukama Katonda ne bwamukoowoola agenda takukkuluma agenda tatoma agenda teyeemulugunya eri bannayuganda kubanga bamubeereddemu nnyo ebitagambika ate nga n'ekikulu mu byonna Evelyne agamba nti mugumu oba we yayogeredde oba yayogera ebigambo bino yagamba nti mugumu nnyo nti waagendedde oba ne bwagenda olwaleero abaana be bayina we bagenda okubeera nga bateeka oluba kubanga aina abantu abamuyambyeko okulabika nti enteekateeka eno ey'ennyumba eggwa bulungi nnyo era njagala mujjukire nti mu birthday ye ebaddeyo ebbanga ttono nnyo emabega omukyalo we baamutonera ennyumba makubuula amaka makunale era nga awo we yayogerera ebigambo ebyo n'agamba nti talina muntu yenna gwe yeemulugunyaako ali contented ali happy nnyo era nga talina mpeera yonna gyajja kuwa bannayuganda olw'ebyo bye bamukoledde olw'embeera gye bamubeereddemu. Njagala okwegattira wamu ne banywanyi bange ku mukutu guno okulabika nga nakuwalirako famire ey'omukyalo ono mwava Evelyne Lagu oba muyite Evelyne Love nakuwalirako abaana be mutabani we in particular oba mu ngeri ey'enjawulo kubanga ye abaddewo kuva ku ntandikwa mpaka ku nkomerero
y'obulamu bwa maama we era nga n'amawulire gano ag'okufa kwe yakedde okulabika nti agafulumya ne gatutuukako mu lujjudde nti maama we Mukama Katonda amukoowodde era njagala okutwala obubaka bwange gy'ali ne famire yonna nti Mukama Katonda yagaba era yajjawo yeyongera okubeera nga amugumya yeyongera okubeera nga amulambika mu bintu byonna era n'omulimu maama gwamulekedde abeere nga agwongerayo oba oliawo ebeere burning candle etagenda kubeera nga erekerawo okwaka wabula nayo ekume kando endala. Kakati njagala era okweyongera okunakuwalira wamu ne media fraternity ba actor oba ba comedian bonna abali mu ggwanga erya Uganda nti mufiiriddwako omuntu Empagi Luwaga. Njagala mujjukire nti Evelyne Lagu tabadde muyimbi kyokka wabula abadde era atera oku actinga era ng'abeera mu bina Uganda ebyenjawulo abadde batera okumulabako mu Zubairi family n'ebina Uganda ebirala abadde ng'alabikiramu era kwegamba talent bwe tugamba nti abantu abataddeko ettoffaali ku talent mu ggwanga erya Uganda naddala mu entertainment Evelyne Lagu ono tabulako kitalo nnyo kitalo ddala. Njagala okweyongera okunakuwalira era wamu ne music industry nti tufiiriddwa omuntu oba oliawo ow'eggono abadde ayimba naawe n'ogambira ddala nti weewaawo nti ne mu mbeera ye gy'abaddemu ey'obulwadde omukyalo ono abadde talinnya ku kyawakati bwe kituuka ku kuyimba lwakiri afuna akatebe n'ajja n'apafominga abadde abeerawo mu buli mbeera yonna yonna okulabika nti yeeyongera okulaga banne abali eyo aba batendewaliddwa naddala mu by'okuyimba nti ne bw'oba mulwadde ddala ng'eddoboozi terifudde ojjanga n'obeerawo n'oyimba. Kyannaku nnyo nti ekivvulu kibadde kimutegekebwa nga 28 afudde tekinnaba kubeera nga kibeerawo wabula njagala okukubiriza buli muntu yenna abadde ayina contribution ku kivvulu ekyo nti tojjanga okwo toyimirira tolinnya ku kyawakati kubanga famire yeetaagira ddala obuyambi. Kati olwaleero tubale omwana gwe tumanyi oba mutabani we tukibale nti mulekwa eyeetaaga obuyambi era ekivvulu kino lwakiri ne bwe tunaawulira ennyimba nga tulabawo kifaananyi kya Evelyne buli omu nkwegayiridde n'obuwombeefu obw'ekitalo genda ojjumbire era obeereyo era owagire obeere omu ku abo abagatta ettoffaali ku bulamu bw'omwana oyo oba mutabani wa Evelyne Lagu kubanga amubeereddewo kuva ntandikwa mpaka ku nkomerero. Kitalo nnyo kitalo ddala geego amawulire enteekateeka endala yonna eyaddirwa agenda okutwalibwa mu nju ye ey'olubeerera wajja agenda okubeera ngenda kukomawo njibawe n'ebintu ebirala ebigwa mu kkowe eryo bwe binaamala okutuuka ku tebo yange nja kujja era mbalambikire bulungi. Kitalo nnyo kitalo ddala ate mu ngeri y'enjawulo nga munnankyukakyuka Evelyne ono tewali lunaku lwavuddeyo n'aterebuka era n'atulaga nti nno oba oliawo tagendera ku ludda lwa Munnayuganda ali mu nnaku kubanga naye y'omu ku abo abadde banyigirizibwa mu mbeera eno. N'olwekyo mwenna abalina ettoffaali lye mutadde ku bulamu bwe mwebale nnyo mwebalire ddala wabula Evelyne era tumuwerekere mpaka bw'anaatuuka mu nju ye ey'olubeerera. Mbagala nnyo mubeere bulungi. Kitalo nnyo kitalo ddala mweraba. Wandiyagadde gamba kiba mukunyolwa atudde ku last party ya Uncle Kato yatugana okukaaba so tuli mu kujaguza obulamu bwe nange sandyagadde mukaabe bwe ndiba nga mbasoosi nange njagala abantu ba celebrating my life kubanga at least mwemundabyeko era bw'obadde mulabyeko nasharingako byasobodde sharinga naffe naleka abaana so we thank God. Evelyne, when you talk about okwagala,
ogwo omu ku bakyala mu industry eno abalina okwagala okuli genuine. Wali emabegako nga tonaba kulwala wabeeranga wejjumbira mu buli muntu emikolo gye gy'abeera